Aba sidi omusunsuzi akagambo day 46. Kanoke kagambo lunakurana mukaga. Ebisera bisinga buli muntu awangudde. Ebisera bisinga buli muntu awangudde bwakutuuza n'akunyumiza olugero lwe lubeera lujjudde obulumi obw'ekika ekya waggulu. Wabula buli lugero olujjudde obulumi ebiseera ebisinga gye lukomekkerera wabeerayo obuwanguzi. Wabula buli lugero olujjudde obulumi ebiseera ebisinga gye lukomekkerera wabeerayo obuwanguzi. Kati nno mukwano gwange, oyinza okuba ng'olugendo lw'olimu oba olugero lw'oli mu kukola lujjudde obulumi. Wandiwulira ng'oyagala obbita. Wandiwulira ng'oyagala obbivaamu. Oli mu kiyumba babbosi batabuse. Bakuyisanga kyonziira. Oli kalimu, oli wonna w'oli naye nga embeera ekunyigiriza. Mukwano, gumiikirizaamu katono. Yita mu bulumi obwo wabula byonna gye bijja okukkira. Obuwanguzi bujja kubeera bubwo. Abasiddiyo omusunsuzi akagambo. Think about it.